Mu bulamu obwa bulijjo olina okumanya amaanyi go we gali. Olina okumanya obunafu bwo nabwo buli ludda wa. Olina okumanya amaanyi go genkana ki era n'obunafu bwo otya oba oli munafu kwenkana ki, osobole okweŋŋanga embeera eba etwetoolodde. Emikisa gino egiba gitwetoolodde oba oluusi obuzibu bwonna obuba buliwo okutulaba, olina okumanya bizibu ki ebyo ebiyinza okukwataakinga ne bikulumba ne bikujja ku kiki ky'oliko. So olina okumanya amaanyi go, obunafu bwo okusobola okuŋŋanga obwo obuzibu. Emirundi egisinga mubaamu embeera gye tuba twagala okutuukako naye olw'okuba obunafu bwaffe ne tujja twesanga nga tetusobola kugituukako. So emikisa gino oba embeera giba gya kutetenkanya oba oluusi na kugyetega. So gwe wenna oba olina ekintu ky'oluubirira ng'olaba kiganye, akaseera kali nti olina okukyetega okulaba nti nno nawe bakulabawo. So vidiyo y'olwaleero tugenda kutambulira ku kwetega, okubeera nga olina ekintu ky'oyagala okumanyisa public naye nga tebakirabawo. So definitely oba olina okukyetega oba okwetegawo, that is positioning yourself, ne basobola okubeera nga nawe bakumanya nti gy'oli. Amanya nze Kim Hakims. Mwasizeeyo mutya abatuuze abalaba Hakim videos tutorials eza YouTube? Kale nkugamba nga tonnaba kugenda wala, sooka subscribinga awo, likinga, sharinga, commentinga, tusobole tukubeera nga programs zino zikutuukako eri mu nnyoge. So leero tugenda kusoma ku mutwe ogw'okwetunda. Mutuufu okubeera nga olina ky'olina naye ng'abantu tebakiraba. Olina information yo, olina ebintu by'oyagala okulaga abantu, olina ebintu by'okoze, olina kiki ky'oli naye ng'oyagala abantu okibakube mu maaso bakimanye. So okwetunda, bwe njogera okwetunda sitegeeza kuyimirira ku bbala. Ntegeeza okuggyayo kiki kye baakuwa, maama wo kye yakuzaala nakyo okikuba abantu bakimanye, bizinensi yo gikuba abantu mu maaso bagimanye. Omwogezi omu yagamba, yaliko president wa America, nti if you don't talk about yourself probably they might be knowing you. Tukize mu lulimi olukamasi nti if you don't talk about your products perhaps they might not be knowing that nti oba ebintu ebyo gyebiri. So olina obbakubanga every now and then. Kitegeeza olina okubabeeranga ng'obategeeza, ngamba publicity, olina ogitegeezanga any new stock gy'olina okubategeeza n'ebyo ebiba byasigaddewo. So n'osobola okubeera nga obikubira akatale. Focusing on how to sell yourself on any kind of opportunity. Gwe buli w'omanya nti waliwo omukisa gwonna gw'olaba guyingidde naye nga onoonya engeri ki gy'onoogukolamu. So olina okugwetega n'osooka omanya biki bye gwetaaga, then oluvannyuma n'olyoka oggyayo bizinensi yo n'ogikubawo. Oba ntegeerekese? Bino bye tukola olina okumanya obipresentinga otya. Olina okumanya weeteekateeka otya, oyogera otya, how do you talk about yourself, opromoting otya bizinensi yo. Ate n'ekirala ebintu byo oba layini ya bizinensi yo olina okumanya egwa mu ttuluba ki. Then oluvannyuma n'osooka weehambulinga bulungi, ngamba ne wekumakuma n'osobola okwa-attractinga attention y'abantu n'obakwata kuli eby'omwoyo n'osalawo okubeera nga obakuba bizinensi yo. Tuli wamu ffenna. So mu kweyogerako wano waliwo obukodyo bungi nnyo. Waliwo kye tuyita storytelling. Olina okubeera ng'oli munyumya mulungi nga otellinga stories. You tell stories. Omanyi oluzungu awo luba lungi. Ekintu kye bayita to tell stories sitegeeza TEL oba TELL, ntegeeza TALE. Woba ogenze mu dictionary n'okebera ekintu ekyo kitegeeza nti waliwo at times w'onyumya story ez'obulimba
naye nga osobola okubeera nga okwasaganya abantu abo ng'obanoonyaako attention. So kitegeeza nti obeera munyumya mulungi ng'osobola okuteekawo engero ezitaliiwo. Telling a story, abakola literature tukidefininganga okubeera nti obeera ng'osobola okuteekawo stories ez'obulimba ezitaliiwo. Ndowooza ntegerekana bulungi awo. So kitegeeza nti obeera ng'olina ekintu kyoyagala okwogera, mu lulimi olukamasi bakiyita motivation. Omuntu oyinza okumuzzaamu amaanyi ng'olina ebintu by'omulimba nabyo nti naawe osobola, naye nga mu butuufu olabya ddala nga takola ki, nga tasobola, naye omuwa kasitoola ako nti naawe osobola, n'osobola okumugigugumula n'avaayo n'agwa mu buto n'adda ku line. So ne wano wekiri. So obeera nga oyina kyoyagala okuyisaawo, amazima gali nti ocreatinga stories ne we ziba nga gye ziri ne we ziba nga teziriiwo, nga kijja kutwalira hard time abo abakufollowinga okugenda okuprovinga nti ekintu kye wayogera oba kyali tekiriiyo. Definitely nga ojja kufuna engeri gy'okibaakingamu obeere nga osobola okkidaganagazinga n'okiteeka n'okirelatinga ku miramwa emituufu. So eyo skill mu kutelinga stories. Tewali approving nti story gy'oyogedde 100% yali perfect, kuba oluusi by'oba obanyumiza tebaaliyo era tebalina bye bakakasiza nti nno byaliyo. Only that story eyo ogireeta to motivate your crowd. Story eyo ogireeta okusobola okuzzaamu amaanyi eri abo abagoberezi bo. So ng'eyo tuvuddeyo mu kutelinga stories. Waliwo ekintu kye tulaba nti ekirala nti olina okubeera nga olina your uniqueness selling proposition, nti olina ekyenjawulo always gwe kyokuba abantu. Ekyenjawulo ekyo kyokuba abantu oteeka okubeera ng'omanyikiddwa nti gweoli great of the greatness, oli GNL, great man of no limit, kwegamba nga gwe okubira ddala waggulu, okubeera nti oleeta stories nga zizo wekka nga tewalina omu yali agikopyeko wadde okugyefaananyiriza. Kitegeerekese bulungi. So olina okubeera nga mu society you act differently, nga gwe versions mwoyitira nga mu butuufu tewali asobola zikola ki, zikoppa. Tuli to how to position yourself in the society. So eyo ensonga wogiteeka emabbali ey'okubeera nti uniqueness selling proportion y'ogifunye, then olina okumanya akatale kikwolwanira. Akatale ako koolwanira oli mu industry ki, gwe byoleeta abantu babyagala oba byoleeta abantu babikoowadda. Yewe oba osazeewo okuleeta abantu bye bakoowedda, ogenda kuyingira otya emitima gy'abantu okubeera ng'obasuuza ekikumi ekyo kye baba bakutte. Kitegeeza nti tolina kuleeta nnyo stories zaggwa dda katale, tolina kuleeta nnyo format, tolina kuleeta nnyo bintu by'otunda nga byaggwako. So yingirira akatale ako koolaba nti kakyatambula, balina ebintu bye baagala, gwe naawe omufokasi omwenyininyini mw'oba okoppa. Bagamba nti baazirundira kwamira ne zisooka ate zeerabira okugoberera kufulo kwe baazissa ate ne zigoba emituba. Kitegeeza nti emituba gyo giba gyayimirirawo dda, naye zino ezeetooloola ze bayita kalandalugo gyo zisobola okubeera nti zirinnyira ku mituba ne zisobola okubeera nti zituuka waggulu. Kati naawe olina okunoonyayo omutuba kw'olinnyira okusobola okubeera nti naawe bakulaba. In other words, teri muntu yeeyimiririddewo yekka. Era oba owulira nti olina kyoyagala okutuusa eri public, naawe bakulabe nti wooli olina stories z'abantu z'ogenda okujja okuddamu, abo abanene oba bwe tuyita bannaggwano, gwe naawe n'ojja ng'obayeeya. Abaana ennaku zino bakiyita karaoke. Obaako stories z'abo abaakwatayo z'ojja ng'oddamu n'ozikola copycat nga ozipesitinga, as long as nti toviolatinze liri tteeka lyabwe erya copyright. In other words, osobola okukolayo format n'ojja nga ogeegenya ebyo bye bakola such that ne bakumanya nti naawe ate olina engeri ekintu ky'oba okireese eky'omulembe. Tuyinza okukuwayo example emu, ono omwana eyageegenya tamala emirundi n'asooka okubeera nga ki,
ng'ajja atambulira mu kifaananyi kye. Waliwo bano abazze batambulira mu bifaananyi baba comedian, waliwo n'azze atambulira mu kifaananyi kya President Museveni. So kwegamba ofunayo omuntu owannaggwano gw'osalawo okujja okubeera nga otambulira mu kifaananyi kye ng'ogezaako okukola ng'ebifaanagana naye ng'ate gwe obireetedde mu version ndala, such that nga naawe ogamba nange akatale mwendi nange mundabe. Oba kitegeerekese? So we tuva awo ebintu bino bye tukola osaanye okubeera nga gwe o-actinga differently. Oku-actinga different kyekiri kye twayise uniqueness selling proportion yo. Gwe ng'omaze okuteekawo brand name nti nze ndi kino, then kitegeeza ogenda kusetinga amateeka agafuga ekintu ekyo ky'otaddewo. Weewale bakawawa, weewale bano abantu abalala abagenda okujja okubuukira ate ekintu ky'ozimbyewo. So kati wano tugenda mu mateeka ag'okusetinga ekintu ky'otaddewo, kitegeeza awo otandise okugenda mu kintu kye tuyita patent mu lulimi olukamasi, nti ekintu ky'otandise okuzimba ate tewali mulala agenda kutandika kujja ate kizanyiramu akikubbeko oba akubbeko idea yo okusobola okugamba nti no baki ye yagikola. So kitegeeza nti gwe idea yeyo gy'oleese ogenda kutandika ogikugira okubeera ng'ogiteekako obwakatirwa obulaga nti eyo idea Kim Hakims yagireese, kwegamba ng'ogenda ng'ogikoonako ebipaapi obulaga nti no tewali kugibba. Example nyinza kuwayo bano abaana abakola endyoki oba rather bano abaana abakola comedy. Oli akola stunt n'abeera nga mu butuufu eyo stunt gy'akoze nga emanyikiddwa nti oyo gundi yasooka okuleeta ekiyiiye ekyo, oba kapere oba mariachi oba anyone bano ba Mariana ba Madrat and Chico oba ono Mariana nani n'oyo omuvubuka omulala. So olina okubeera nga ekintu ky'oyiiyiza okikugira ng'okiteekako amateeka agakyawula ku kirala. Jjukira olina gwe wawalampiddeko okufuna akatale, ate oluvannyuma n'osalawo naawe ofune akataleko okakugire waleme kubeerawo ki muntu mulala ate ajjazanyiramu ekyo ky'otaddewo. So olina okubeera ng'oli creative nnyo ng'ate era okyusa such that naawe osobola okubeera ng'okola ekintu kyo ekikyo nga kyanjawulo. Oba kitegeerekese? Olina okubeera ng'oli creative mu ekyo ky'oba wayiiyizaawo ng'ate okikyusiririza okusobola okubeera nga naawe okola version yo nga yanjawulo nga nzibu muntu mulala kukoppa. Oba kitegeerekese? So olina okumanya ebintu byo obitunda side ki, katale ki, bantu ki b'odiiringa nabo nangeri ki gy'obikolamu. Okola otya ebintu byo, otambuza otya ebintu byo, obitunda side ki, ate n'abantu ki ababyetaaga oba b'odiiringa nabo. So such that n'osobola okulaba nti ebintu by'okola biwoomerwa baani abasinga obyetaaga, baani ababyagala, obikola otya osobola okubeera nga obibatikka. Oba kitegedde? Olina okumanya amaanyi g'okwegatta. Ebintu bye oba obikola osooka bisomeramu baani ne babiwuliriza oba ne babitesitingako ne basooka bagamba nti waawo kijja kukola nange kankuwagire wano osobole okubeera nga okyongeramu. Oba kitegeerekese? So bino ebintu byonna bye tuba tukola obeera ng'omanyi nti ogenda biyiya wekka era ng'olowooza nti oyinza okubeera owannaggwano. Tosobola kubeera wannaggwano nga toyina ky'oba ofumbye, idea yo gy'oba ofumbye nga toyina muntu gw'ogenda gibuuzaako n'olowooza nti nno ojja gifumba ebeere nga nnungi okuzaama. So maybe n'ekirala olina okukakasa nti abantu b'okola nabo abo at least obaweera ddala number one respect ng'obafaako nnyo okusobola okulaba nti nno basobola okukuwabula luddawo woba ogenza obukyamu na luddawo waba weetaaga okukyusaamu. So mu kuno okwetunda oba okubeera nti okola naawe ebiriyo bakumanye kintu, it is like art yali awo gw'osobola okujja ng'okozesa osobole okugattagatta okole naawe erinnya lyo osobole okubeera nga y'omu ku ba number one famous guy oba ba tycoons abayinda. Obeera nga olina ekintu ky'otunda kisobola okubeera nga nakyo kifuna akatale nga waliwo abantu abasobola okubeera nga bakyegomba.
So bw'ogoberera obukodyo kiba kitegeeza nti ojja kubeera nga okola ekintu ekikyo wekka era ekikutunda nga balaba bulabi ne bagamba nti waawo kino kintu kya gundi, kino kintu yakikoze, kino kintu yakitandika, bannange tumuwagire. So bw'obeera ng'oyise mu egyo emiramwa nkakasa nti ojja kubeera nga osobola okulabibwa, ojja kubeera ng'osobola okukubibwako order ne bakutumya n'osobola okugenda ng'osobola okukola presentations, osobola okukola ekintu kyonna. So gwe okyuzinga layini luddawo w'oyagala okukolera emirimu gyo, n'oteekako amateeka nti nze nkola kino na kino na kino na kino era abanjagala mumanyire mu kino na kino na kino, ne basooka bakwawula ne batakugatta walala. Sigadde nze Kim Hakims, ndowooza obubaka butuuse bulungi. Example tuba tugitadde ku eno videos zino zenkola, osobola ozaawula n'omanya Kim Hakims video z'akola zigwa mu kiti ki. Leka kushemeyirirwa nnyo n'oyingira ebiti ebirala n'obuzaabuza abawagizi bo, n'obuzaabuza ba clients bo oba ba customer bayinza okukuwagira. So olina okumanya luddawo w'otambulira n'osigala ng'oli sitiifu awo, newankubadde ng'oba okubyeko emabbali ate togenda nnyo, wabula owaayo buwi ng'example, oluvannyuma abantu n'obakomyawo n'obakumakuma. Sigadde nze Kim Hakims, tusisinkane mu kadda ku lutimbe. Ako kabadde kalowoozo ka lwaleero. Gwe wenna ayagala okubeera nti omanyikibwa nti gy'oli oyinza kikola otya okujja ku toopu, okuvaayo mu mazzi gy'obadde obbidde n'ojja kungulu ku surface okusobola okubeera ng'osikakka oxygen. Tusisinkane mu kadda ku lutimbe, otherwise nja kukomaawo. Mwebale nnyo kumpa amaaso, kumbegeka, mwebale nnyo, mwebalire ddala. See you, bye bye.